waliwo omuntu wakola emboozi nga yamaze dde okola okusalawo kwe naye ng'okusalawo kwakoze bwakukunyumiza naawe kenyini kukwewuunyisa. Kadamu ono ngenda kumukuta era ogenda kumuwulira mu mboozi nga yeeyogerera. Kadamu ono ali Saudi Arabia. Abadde yakakola ewa boosi we ndowooza omwaka gumu n'omusobe naye nga bamuyisa bulungi, bamuwasereze mu budde nga tebalina buzibu, bantu balungi. Wabula Kadamu ono yagenda okugenda mu maka ago, yasanga maama wa boosi we omukazi. Boosi we omukazi nga alina maama we naye nga maama we mulwadde wa mutima. Ebbanga lyabadde yakamalawo, bamutuukire ne bamugamba nti basaba abayambe abawa omutima gwe baguteeke mu maama wa boosi we omukazi. Kadamu ye kyatayinaako buzibu. Bamugambye nti bagenda kukola buli kimu kyayagala, bagenda kukola buli kimu famire ye kyeyagala, abaana be bagenda kubalabirira, bagenda kubasomesa, bagenda kubazimbira ennyumba. Abafamire ye tebagenda kujula, abafamire ya Kadamu tebagenda kujula. Bagenda kufuba okulaba nga n'omusala gwabadde afuna ogwa buli mwezi bagusindika e Uganda eri abaana be. Bwabanga Kadamu abadde akolera kamu kitundu bajja bawanga milioni 2 nga zijja e Uganda mu baana ba Kadamu okubayamba. Kadamu babadde akolera kakadde bajja kubawanga kadde kamu n'ekitundu. Kadamu ye kyatayinaako buzibu, ye kyayagala abaana be kuba nti babeera bulungi baleme kubonaabona. Ye nga ye yakkiriza. Ngenda kukuterawo Kadamu ono nenze yamazeko pulani ekyenjagala okubuuza omuwala ono wabanga sisitawo oba bwabanga mukyalawo ekikolwa kino kyagala okusalawo osobola okukikkiriza kubanga ye Kadamu kyalinze bafamire ye kuba nti either bakkiriza oba bagaana yene nga ye okufa takulinaako buzibu. Ekyokulala bano baboosi babe Saudi Arabia bamugambye nti ebyokufa kwe bagenda kubikolako, okuzza omulambo, okumuziika, byonna bagenda kubiteeka mu ssente. Kakati njagala nkwe Kadamu ono omwewulirireko mu mboozi ye, njagala omwewulireko nawe omuwa amagezi. Kyenkusaba ekintu kimu vidiyo eno gimpere like, buli wowa vidiyo like kigiyambako kuba nti etambulira ku sipiidi eya waggulu neetuuka buli wamu oba neetambula nnyo. Kansooke nkutaddeyo Kadamu ono owulire mu ddoboozi lye nga yeeyogerera, then n'oluvannyuma tukomewo ombuulire n'ekyolowooza ku nsonga eno. Kadamu oyo olaba boosi wo omubanja z'okoleredde ne muvaawo bubi, ate olwo nga omaze n'okuva mu bulamu bw'ensi yaweerera abaana bo era abalabirira embulamu obweyagaza. Wulira Kadamu ono, wulira Kadamu ono, wulira. Assalamu alaikum baba Gambuja. Kasubiri nti oli bulungi. Baba, nina ekibuuzo nyina nekinsuseeko naye bampadde obudde naye kati nyina kwebuuza kubanga bangambye neebuuze ku bantu bange. Bulamu bwange neetaaga ssente zigenda okuyamba abaana bange baleme kujulirira kugenda kukuba kyeyo. Neetaaga abaana bange bakulire mu bulamu obweyagaza. So ekiriwo kiri bwe kiti, wano wenkola madamu wange alina maama we mulwadde wa mutima. Baagala mbawa omutima, buli kimu kye tunaasaba bangambye famire yo buli kimu kye naasaba tusooka kikola, then awo ne tulyoka tugenda mu ddwaliro. Basooka kibakola kye banaasaba famire yange kyonna kye neesaba, then awo ne tulyoka tugenda mu ddwaliro. Bayogedde nange lwa ddembe, abalala basobola okukuzirisa ne bakula ne bakugyamu omutima nga tebalina kye bakuwadde. Ne bayogedde nange mu ddembe, bangamba oba tokkiriza it's fine. Ko madamu wange mulungi bambi, talina buzibu. Ayogedde nange bulungi. Nga asobola okukolera abaana bange ne babanga basigala barisiivinga salale buli gwe mbadde nfunanga buli mwezi mpaka yabaweerera school fees, abakolere buli kimu n'okubateerawo amaka. Buli kimu nanga famire yo kye naasaba kyonna nja kibawa. Kati okusalawo kuli gy'oli. Ebintu bino babigendagenda mu biwandiiko
buli wamu basayininge sente ziba zirina okujja buli mwezi ng'ate bamaze n'okukola buli kimu kye muba musabye naye buli mwezi abaana bange bajja kuba basigala balisiivinga sente zange zembadde nkolera omusaala kitegeera nga biri byonna biwedde babakoledde amaka ng'ate ku sente ze balisiivinga tekuliko school fees nga school fees wo waabwe balina obbaweerera paka gye bakoma so baba audio genda giweereza bonna abaana ba Ssaalongo gwe kikwatako gw'olira nti kimukwatako nnyo gimuweereze ebyokudda kwange madamu baba bagenda bikolako n'okuziika kwonna byonna bajja bikolako inshallah nze ngaza omuntu sikidde sokosoke mumbulire kyemusalawo nga famire kyemusalawo naye olaba omuntu akumma sente zo ng'oli mulamu n'azikumma ne kati bwe Kadamu olowooza nti bano abantu basobola okukuwa sente ezo ng'ofudde bajja kukolako bino ebintu ebisooka neggolooza abaana bo bana abayamba nga tokyaliwo kigambibwa nti ebintu bino bigenda kubeera mu biwandiike era bigenda kubeera bya mu mpapula era nga bagenda kukola endagaano mu kukola ebintu bino byonna wabula Kadamu ono bw'abanga Kadamu ono muganda wo oba wabanga mukyalawo osobola okukkiriza ye okwewaayo n'afa olw'abaana be oba n'afa n'awaayo omutima gwe baguteeke mu boosi we olw'okuba bamugambe nti bagenda kulabirira abaana be ye gwolowooza abawalabu banaasobola okutuukiriza ebintu bino okumala emyezi egiwera 2 bayinza okikolako omwezi ogusooka ne bakikola omwezi ogwokubiri naye omwezi ogwokusatu banaaba bakyasobola okuba nti Kadamu ono bayamba abaana be nga Kadamu ataliiwo kuba bw'owuliriza emboozi ya Kadamu ono ye ekyokufa takiinaako buzibu ye ali ready okufa ali ready okufiiririra abaana be ye kyasinga okwagala abaana be kubeera bulungi kyasinga okwagala abaana be ku butabonaabona kuba bwe yali agenda e Saudi abaana be yagenderera okukolerera naye bw'obanga oli mwami ng'oli bba wa mukyalo ono osobola okukkiriza ekikolwa kino mulimu ebintu by'owulira ne bikumalako n'agayungula kugamba n'owulira ekintu nga mu butuufu tokiwulirangako ani ayinza okusalawo bw'atyo kale tuganye twagala abaana baffe okuba obulungi naye ekikolwa ekyo kimala gasalibwawo abawalabu nga bwe tubamanyi omwalabu asolokera ku makya n'akuwa ssente zo nga we muzisabye ng'ovuddewo nga bwe obadde okyali mulamu abadde akuyisa mu ngeri tategerekeka byebyo ebiri ku sayidi eyo naye mbuulira mpa endowooza yo ku nsonga ya Kadamu ono giteeke mu comment section awo wansi